Rasa for me buli lwe mulaba ku TV nsanyuka. Sisanyuka because he has anything substantial to say. Insanyuka because I've always told men that women are not after your money. And I always use Rasa as an example. Inti Rasa akulembeza nnyo obugagga bwe. Naye singa abakazi baali baagala nnyo ssente, Rasa would not be single. True. Women look for character. Rasa ekyamulema okutegeera nti emizeegye bana ne bw'oba oyagala otya ssente tomusobola. First of all, women like prideful men. Sinnasanga mukazi ayagala bbaawe ng'agenda mu kamera n'ayogera ebintu Rasa by'ayogera. That is one. Two, Nash Glonze simumanyi nnyo. But what I don't know, it is Rasa who triggered Nash Glo. Nash Glo bwe yanoba teyavaayo kujja kutubuulira lwaki yanobye. Rasa mwennyini ye yatriggeringze Nash Glo n'agamba nange kankuddiza omuliro. And I don't think buklipu obutono bwendabye Rasa mbadde nkusaba busabi Nash Glo agenda kusobola. Ate agenda mwabya. Ate byonna abinako receipt. How? Now, I don't believe Rasa has half the money he claims to have. He doesn't even have a gundi. Nash Glo yavude n'atugamba yabadde asasula ebintu ebimu nga kimulinda mu kigenda kutunda ekizimbe olina percentage otutunda wano olina percentage naye Rita nakwata banange kyamukula yonna relationship ya finance. Oh, Deka wanonze kanjogereko wanonze sina saidi. Kyogamba nti Nash Glo yagwa mu mukwano ne Rasa nga talina kyasuubira. Nedda abantu bakyuka Esther. Rasa yakyuka. Nash Glo yabagambye yali tafumbirwangako nga teri muntu yali amuwasizaako era nga teri muntu yali amugambyeko mu mikolo era bwe yatuuka ne bagenda ne babawoowa teyadda ngulu. Yes. I also believe yali alowooza ekisajja kirina ssente nga kimusuubiza ssente zijja. Mbuwe baakadeetinga ng'amugamba ekyo n'ekizimbe nkitunda naye nawe bw'oteeka tufuna abagubi abaagula olinaku percentage. N'ekyokubiri njagala Rwasa bamuvume paka ku ggumba erisembayo yeesonyiwa abakazi. Gwe kikyanoonya mu bakazi kyatafunanga. Kyenalabyeko Rwasa wadde evidence nga bane talina kyabeera nakyo. Talina. Era bane abantu abawala badeetinga Rwasa bw'oba tolina kantu ko. People won't believe you. Rwasa ayogera careless. Omanyi Rwasa ayinza okubawo ekigambo ekiswaza. Abantu nakibelievinga. Ate ayinza okusibako oguntu ne gukufaanana. Ayinza okukadde ne bukufaanana. Ayinza okuvuma obukalu ne bukufaanana. Kyekiri ekiri ku Rwasa. Naye ate Rwasa twakizudde apama mu mpale. Rwasa mutemu. Rwasa yali yagabira Nash Glo emisambwa. Rwasa yasaddaaka abaana. Rwasa talina wadde ekikumi. Rwasa anyenjaga. Rwasa gold gwatunda wa bichupuli. Kwegamba tewali kalungi kali ku Rwasa. Rwasa mulema takyasobola kutama. Ate mbuno ne mu kikunta tamalaako naye n'omuwala si kyabadde atunuulira. Rwasa mb'olususu lwonna lwakunjubuka era babadde ali ku moisturizer za Nash zonna azimazemu mu dduuka. Naye Nash yadduse wa Barrister Timo amuhostinge. Barrister Timo n'abuuza Barrister Timo mwagala omulungi wandyako. Kakase gwanga njiika amazzi. Barrister Timo n'agamba kyekyokuyiika oyiika ekyo ekyo yakuwaayiriza ekyobukadde simanyi naye nga kyokuyiika amazzi. Barrister Timo yagakakasizza ku live. Era yagambye bw'amuwaayiriza era alina River Nile Lake Victoria. Yagambye awo we yamutegeredde nti Rwasa alimba we yagedde ku kyamazzi. N'agamba ono alimba tamumanyi kubanga ono omukazi we nakomba omulya yenayina ebintu bonna yona aleka abutobezza. Ekisooka Rwasa abadde anywa urine wa Nash Glo buli lunaku. Mwayawukana naye ex wo n'omukkiriza akubuuza ebibuuzo ng'ebyo
nange we nalabye obunaku bw'omuwandiisi wa script eno of all people Nashi saba aliere wa Barrister Tima ateeseza ggwanga ne Barrister Tima ali ku side ye ng'olabye olw'amayembe maama nnyabo kuwoweezo olw'omumvo gwa B ng'omumvo bagugu munene mutini oba muwanvuwanvu ng'oli badda ng'agubeera butini nga mukwatakwata n'embulongoosa amasuuka agyako gobagabanga bege wabbye amasuuka gali agalimu bbi nga nziba baaki naye nze ndi musanyufu olw'okuba nti Rasa he has been bullying women bamaze okwebaka nabo. I am Team Nash Glow era njagala atunyumiza ebibozi bya Rasa byonna oba wayi kandi abo bansobola okufuna Nash kirina kuno kandi abo bansobola okifuna n'ekyo era njagala Nash Glow ahambolinge Rasa. We women are happy. Mulwadde wa sukaali n'ebirwadde ebirala byatasobola kutuga. waliwo sometimes when we have to apply common sense kubaga tunatunulidde Timo oba I don't know how true it is nalabyeyo ka video kabwe akakadde nga beemoolamoola bonna kituufu Nash Glow ate tubamanya abo abakazi abatalina nsonyi with questions live on air siwo nakubuuza ebibuuzo ebyo omuntu gw'oli naye in such an interview, even if it's social media content creation, but I don't believe that the story even adds up. What will be doing of Yakuli, baby, but them Nash, only belongs to baby girl. Only belongs to darling. When I go to the one team, yo nayo one. It was team Nash. Abana bali wana bakulazera bambi through your breakup. But Tina buza ko Nash. Woman Nash is a different kunyo kubanga batukakanyiza Rasa. Mugamba abantu bafunye justice bakazi bannaffe. Bakubuza nti anasirika ku kweri. Yes, era mwongere tulinze ebyama byonna Nash. Byonna bijjeeyo. Nze ndi team Nash Glow. Achitatobola. Oleba omukakanyiza. Kano kuwakoze live. Wamukakanyiza mukoneta situanti asobola giving up era agenda kuba mu part 2. Mwakiro okufunira abantu ne bakuzazika ebisapatu. Nash. Naye byonna wagambye mbusibanya ani Rasa asibanya apama kubuliri wabadde busungu wabadde yabadde amuwide zaalabika alina mu noise place Tina kale ali mu kuvuga ekituufu kiri nti nze Rita ndi team Nash oyo omusajja bulinze buli mukazi ba Angel buli avaayo tamukkiriza kwogerako amusirisa busirisi ajja ng'agamba kibadde kiwunya kibadde kikola tabeerako nekyakola Nash ekintu ekibi kiki ate video zinaavaayo fe tusigadde tumuyita Rasa B. Rasa akwata bwati B n'alyoka apama buli wamu enju yonna n'alyoka agipamira n'alyoka anywa enjaga n'alyoka apama ennyumba yonna alina okubula ogimalamu supu ennyumba omwana mukazi watu sente ze zonna omwana ono okuva watandika amakaago abeera ayonja nnyumba amasuuka yagambye mbuyabbya amasuuka Nash agamba banaye nziba nti amasuuka ge mulabirako ddala agabeera mu B24/7 ifa babeera ne tulabako ku masuuka nga sigeega amasuuka amalungi agasaana okubbibwa ng'era nago kibulamuko naye nze mbadde musanyufu nnyo abula ye certified muli bibiri awoza
naye mbabuli Mbadde musanyufu nnyo olw'ebivumo bya Nash oyagala Bros. butayagala agenda kubaako kyakula Nash ekyo nkyogeredde wano muli ngamba nti Rita wali mutuufu Yagambye mbajja mukutuusa. agenda omubba ayinza obutamutta kubanga ffenna tugenda kulaba nti no yamusse naye agenda Naye kaakati wabanga yatabadde abaana omuzimu guli ogwali ogwabafunisa accident. abeera atta abantu Rasta ye muntu avuga n'alyoka atta abantu nga ye yevugira kuru n'atta abantu ono omwana agenda otuuka batya nga baleseyo emirambo ebiri akuwali naawe nze nvuge buli wamu ngu ye avuga kimama especially mu areas Nedda bwe emizimu gy'abaana gye gimutawanya si kimama. Bannange ebintu ebinyumira nange bintobera. Ate kye nalabyeko Nash ekintu kimu era yagambye era Nash yagambye nze bw'olwejjo njagala get to know that mbeera ne risiti zange enzunga nazo mu ssimu yange wonna wonkolera ekintu nga nzimaanyuulayo. Bunashi yatwala Rasta mu ssabo essabo amayembe ne gamugoba bunno mutemu mutegakolagana bantu batta bantu byonna ebyama bivuddeyo era mukwano gwaffe n'abatanze afunye justice finally omwana yabadde vindicted naye nga kyolina omumanya nga kisitore kya Rasta kinfuubye nga ndi musanyufu nnyo oyinza ogamba nti ndi muganda wa Nabatanzi. Nkugambye bw'ogenda ku peegi ya Barrister Timo yiino ogiraba yonna yagidedicatinze ogiraba yonna eriko Lwasa ndowooza olengera gundi eriko ng'akyazizza Nash yonna naye yamukoledde views kubanga obwedda tuli mulumbe bwe tuva mulumbe tuterekoko kagundi wali ng'agamba nti bamutwala bamuwangayo ew'amajiini era bali mu kumujjanja amajiini gakuwasa awo nabyeyambuludde yali akuteekawo ejjiini abadde ali mu byapase yasemayo nagala nasiringa ndaga muntu ne bamuwa ssente nazipana ngamba edduuka zose zibakubanja sasula osookodde waka sagala oddemu otambule kangoye bano abakozi bonna eri lumu ogibeeremu aba kino ekinyampulukuka ng'olimba omuntu asobola okuvayo ku mpewo n'ayogera ebyo ebitukutukayo nga tamumanyi tamwetoolodde mwana Nash ngobadde oyita mbingi mwana ng'agula emmere yoza amazzi nkikansolinga ate nekiddako nekimmanyiira Lwasa tategeera butegeezi namugambye tonjogerako ndeka andeke ebyo ebizibu ayina bingi nali nina amaddu g'okumpasa kuba Timo nali ntusanga teri musajja yaŋŋambireko nti mpasa ate nga nkoyo okundya kye kyantwalewo oyo omusajja naye abasajja nabamaze omulemu kanzire ku bizinensi yange kati Nash essaawa eno oli mu mbeera ki kuwaŋŋambye oli mulwadde omusajja akusindikira ebintu bingi ndi mu byeta aggululako naye bayongeramu ate kati bayongeddemu okuva vidiyo ezatandise so wapasisa ejjini nekisiraani ggwe tutuuse awo tagenda kunnenya obufumbo batusekerere binga afuuse bimbu buli wamu nga yimba yonna ewunya bbi tebamanyi abantu tebaseka naye omusajja kisusse ate kati anzireko andeekanire bw'atyo njagala abantu batutegeere Nash waliwo omuntu okubanga apamyemu bbi akawumbo nga katono bwe kati n'omuntu okubanga kanye ng'amazigamu ekisinziira waba yalidde ebigonda amaziga bagagonda waba yakalugera aleeta amaziga gakaluba era ng'omuntu yenayena oluusi bwe mulidde omuceere osuubira gagonda bwe mulidde mwogo osuubira gakaluba ng'omuntu yenayena ajja agambye amazzi tegabeera mubamwambula empale essaawa zino waba alina we yasiibye nga temuli mumizi nakati Lwasa alimu amazi kati era waali nga bamubikudde mwegali
Mukwano wagambye ogenda kunzita okola buli kimu okunzita ogambye shere kukatta akawala makazi mukatte era mwali mwagala kunzita kati munzite bulungi abantu bagambye njagala ove ku linnya lyange nze nale sikusuubira kuvaayo nakunjogerako yadde ekigambo nekyo lwasa ku bintu byenkumanyiiko mbadde sikusuubira kuvaayo kwasamya linnya lyange mukamwa kati tulebuke nati Lwasa ekirala mbu Lwasa alina akantu katini nnyo kamukonzikonzi naye era twakalaba nashamanyi nnyo nashitukoze bingi nashabaddewo nashandisizza nashagumidde otusolo tulinga nasu nashagumidde ekale gyebadde kunywangako ku makya nashagumidde emizi nasirika naye aganya osirika era mpakakonafuna bibirita apakaso kafune sinta Nashi, Rasa mwabera na yali akola mulimu ki? talina mulimu gwakola kusabiriza ekyalo kyonna okumala kimala lwasafunga mu nnyumba ssaawa zibeera bakeera kumakya kusabiriza kubajjukira yeebaka ntisaba kino teyeebaka n'akomawo ku ssaawa nga 2 ku 4 Asiba wa? asibamu nga yeebase asukaba ku 8 n'agenda e Makindye n'asabiriza mutala ku mutala abantu ab'e Makindye mukimanyi abantu bonna bonna mukimanyi mwenna mukimanyi Lwasa alina ekivuka kyakola ne bagenda nga bayimiriza emmotoka emu emunyonyo lusiga ng'abasala 100 ku 100 abantu basaba basobola okwogera kino ono mubyukinge talina wadde wajja musitaani era namugamba obeerawo teka tolina yadde omuzigo gwosobola okusolooza nti gwe guno obeerawo otya naŋŋamba mami bibiina ebintu bizibu nnyo naye sente tugenda kufuna tubadde tujja kupapazi bababuulire oba ne badajjanga sente mu nsawo oba ku ssimu tubadde tugaje tugenda bakimadde kwata vidiyo kuba sente zange bawadde mba omusajja omukozesa buli kyenjagala kuba mbadde nsasulanga sente zange Bwe kiri. Nasigulo linako. Rasa talina yadde omuzigo gwasolooza gwakompona bw'ati. tagulina n'ebintu byasigaza kati ne Lwasa alyawalirize banaye bamuwa emizigo Alina maka g'abakyala be. naalongo nsonyiwa naye omusajja namuviira mu mirembe naye kyeyankoze okiraba Omusajja asusse, omusajja akwogeredde ebigambo. omusajja atiisa okunzita Awo tugenda kutuukawo. Kati Nasigulo, obadde ewa Lwasa okugamba kati bino biganje kambiveeko. gugenda mu mwezi oba wiiki 3 okuvaayo nga nziruse nenziruka nenvaayo Okay. Kati mu kuvaayo era mu kuvaayo kwange navaayo nga bwendi nakwata simu yange na kisumuluzo kya mmotoka mu vidiyo wagambye wadduka kiro ng'olina anti era kyekyo kyeggamba naddukayo kiro naddukayo buddusi nemuviiranga ebintu bitabuse nenziruka ng'abuuza kimu mami olagawa nadda waggula nga mami olagawa kyekibaddewo ekyakudduse ekiro waiti wadde sosobola kudduka misana. nali sikyasobola kusitandinga mbeera yonna engeri yali akyuseemu Kati amasuuka go gatwala ddi? Amasuuka temanyi masuuka gampayiriza kuba talina byakwogera obwavu bwe bumuluma olw'ensonga ekigambo ky'amasuuka okumanya mulalu ye yennyini nze nasindikayo mmotoka nga navaayo dda ndi eyo banzijanjaba bakwata bintu nga banzijanjaba ne tusindikayo emmotoka nga sikyalina kyenyambala nensindikayo emmotoka nakasindikayo emmotoka nakingana oba nalowooza lwakusatu lwe nasindikayo emmotoka ewuwe nga nze sirinako yaliwo ng'ebintu babikwata bukwasi ne babisuula ku mmotoka nga yamala obyetegereza n'abavubuka abo abali ewaka baddereevu nga bagamba kino kya national si kya nashi kati neewuza essuuka nakimu byavaayo bitya ng'ate yalondanga yanonderako ne ku bintu bye nafuna nga yansolosolerako because esisiali w'emmotoka yagenda bugenzi neekuba emmotoka bwe yagenda yakuba naŋŋombe ne bajja ne baggulawo bagulire ow'emmotoka nenga omuntu yenaggulawo muwe essimu twogere naye otyo era bwe kyali omuvuka ne bamuwa essimu nti banaye nashi atutumye ebintu bye tukoze tutya bwekityo bwe kyatandika ne basunsula ebintu ne babiweereza n'ebintu byange byonna byasigalayo kubanga jjukira sinze nali mbyerondera Okay, nga tulina ebyalesigalayo ewa Lwasa.
bera banonderangako bulondezi naye bwagamba bisuuka kibiri ebyajjulanga amazzi. Nze ekisinza okunuma mu byonna Lwasa lwaki yali badde ansonyiwa. Bubbi gwapamaapama. Nash, tugende mpola mukwano. Mpola. Nash gulu, kati. Kakati ne Lwasa ali awo talina wadde akazigo kasokola mu ssente alinze baana. Nash gulu, abantu bagamba nti Lwasa alina olusolo bwe kati mubadde mwewaako oba mubadde. Nze siri after tusolo, nze ndi muntu ayagala caring person. Wali obaddeko nange osobola okubabuulira. Akyogedde. Oseka ki? Barista Timo tubuulire eggwanga. Mwepiica wali oba tewalya. Walya oba tewalya. Anti balikodinga babuulire lwaki oseka busesi lwaki esajja kinkuba otuuka ku ekyo. Anti kyangamba ze national van nowa boda tajja kuddamu kwagala. Mukwano. Ologo oli mulogo nnyo naye mukwano. Ekituufu national. Ngoza tuwulidde. Mukwano. Barista Timo. Barista Timo n'akakasa eggwanga nti ye Nash ekyo eky'okumuwaayira nti talina mazzi. Lwasa yalimbye ekituufu kyo. Sister Nash. Oyesitawo naawe tonesibaako. Ko wali onebase otompita sisita. Sister Nash. Oyesitawo naawe tonesiba. Obulanfa. Sister Nash. Oyesitawo naawe tonesibaako. Ko wali onebase otompita sisita. Nashigule kyone kyetagisi. Lwaki ompita sisita? Oli X. Ikukoze ekize nabo nawe busitabo. Mujja byogera. Era nze nsuubira Rita ekyatutte Nash Gulo ewa Barista kukakasa kiri eky'otuzzi. Kubanga interview yabadde asobola ojjuwa omuntu yenna naye ng'ayagala anaaleka bujulizi. Abamumanyi mumumanyi. Yekyo ekyamunyesanga enkali yange ey'okumakya buli lunaku nga mwamanyi mutere mu kabaketi wagya n'agula akagina aleeta akaginaasi akatangaala. Mugenda bati bali omukinaabiro. Kyo ekyamunyesanga enkali yange ey'okumakya. Musajja okweraguza kuliko. Abasawo boogendako bakugamba ki? Nonyesanga enkali y'okukaza ey'okumakya n'omasa amazzi. Ekisajja ne bakitegeera nakabawana amaziga nga bakinnemesa. Ne ngamba ngenda nakyo. Nga simanyi tingena Montana astagfirullah. Naye bwagamba ebisuuka ekibiri ebyajjulanga amazzi. Nze ekisinza okunuma mu byonna Lwasa lwaki yali badde ansonyiwa. Bubbi gwapamaapama. Nash, tugende mpola mukwano. Mpola. Nash gulu, kati. Natoganga okubanga obudde buno omusajja otansaasidde natandika okwogera ebitakwatagana. Naye bwagamba ebisuuka kibiri ebyajjulanga amazzi. Nze ekisinza okunuma mu byonna Lwasa lwaki yali badde ansonyiwa. Bubbi gwapamaapama. Nash, tugende mpola mukwano. Yamugambye mbu yabba amasuuka. Nash agamba tasobola kubba amasuuka. Kubanga amasuuka ga Lwasa gonna agasinga gabeeranga mubbi. Kubanga Lwasa ye muntu abeera apamaapama buli kaseera. Naye nga kyembuuza bbi yavangawa. Ng'ava mbuno mu mpale ye mbu biseera aba apama like amuyitamu oba njaga oba ebintu byawo ng'omu byakozesa. Amazige yapamaapamanga mu nnyumba wasanze kyadde. Nange kyembuuza. N'amasa bbi mu kisenge n'apama bbi ku buliri n'apama ne bbi mu ki? Mu panti. Kati ng'omuntu bw'afuka ku buliri Lwasa apama ku buliri. Apama ku buliri, apama mu nnyumba, apama buli wamu. Bw'omukaka n'agateka muto ayitaga flashing. Bannange. Wadde akikoza Nze simanyi kizibu ky'ayina sisobola na kukibannyonnyola. Oba bano abaana be Simanyi kizibu ky'ayina kivaako maziigi.
alya emmere egonda. Emmere yagirya investigate. Omuntu investigating otya puwa muno. naye kyo kigambisa muntu okupamira mwana w'abaana eno baana ojja n'omuleekanira because gwe weefuula mbu buli mukazi osobola omuleekanira bwe yaleekanidde tugenda kukomayo namuwoninze kati nakirala tugenda empola dira osooka okulaba ku mazzi nakasanganga mu mpale abawala mufumbye ate nno kankubudde research yakyenawulidde ewa Rwasa talina mazzi bagasalasala kodda nga bw'onooba n'ekisajja otaddemu ezo kyakwanira kugamba nina kyentunda baneeteri atayagala ssente obudde omusajja atunda ekintu kya buwumbi bubiri otaddemu ezo myezi 2-3 oteekamu ezizo kigamba sheyi wange takyakola bulungi ebya sheyi wange biganye nashi olina osobola okuntwala tutunda ekizimbe kino mami olinako percentage yewera bwekityo bwe kyatandika nga mwetikka lindako nga mwetikka Rwasa alina ekizimbe kyayagala ottunda atunda ekizimbe kyadiba nga nze simanyi nti ekizimbe yakisaddakira dda byonna bimanyira mu ssabo kyera tasobola kitunda era kyeba kyagwa nebbala neggalawo nempola nasi opapa nasi ani atwala Rwasa mu ssabo ye yakutwala omwerekereko guwa mutwala yasooka bayagala okuntwala abaana baŋŋamba mukolanga naŋŋamba abasajja abagagga basaddaaka kati nga bemugamba ddadi naye ddadi ŋŋamba tubali bali tutambula netulaba we tusobola okukola ki we tusobola okutundira ekizimbe nga beera ŋŋamba sheyi wange takyakola nga baŋŋamba nasika eryo nefuna gye mutwala ne bampa enamba nefuna gye mutwala eyo era mu kumutwala mu ssabo gye namanyira ebyama byonna bamubuuza engalo zonna twabazayiwa omusaayi omuyitirivu nasirikira ne yeekanga byo byagamba yaddanga mu ssabo nankwata nanyweza yanywezanga kuba ebintu byali bimutabuseeko ekiki nga bimubuuza ng'atemya butemya yogera tewayiwa kati mu ssabo mwali mugenze kukola yoti kutunga kizimbe ye bannange sooka ogende wali mbwe yali yatomera abantu abana naye nga bwe tuli akola mulimu ki talina mulimo gwakola Rwasa talina mulimo gwakola abeera mu nnyumba Rwasa afuluma mu nnyumba ssaawa zibeeranga 8 kubajjukira yeebaka nsimanyi kiro teyeebaka n'akomawo ku ssaawa nga 2:4 asibamu nga yeebase azuukanga ku 8 n'agenda emakindi n'asabiriza mutala ku mutala abantu ab'emakindi mukimanyi abantu bonna mukimanyi mwenna mukimanyi Rwasa alina ekivuka kyakola ne bagenda nga bayimiriza emmotoka emu emunyonyo kuziga nga basaba 100 ku 100 abantu basaba basobola okwogera wano asabiriza busabiriza talina wadde wajja 500 era namugamba obeerawo te nga tolina wadde omuzigo gw'osobola okusolooza nti gwe guno obeerawo otya naŋŋamba mami bibiina ebintu bizibu nnyo naye sente tugenda kufuna tubadde tujja ku papazi bababuuli oba naye badajjanga sente mu nsawo oba ku ssimu tubadde tugenda bakimale kwata vidiyo kuba sente zange bawadde mba omusajja omukozesa buli kyenjagala kuba mbadde nsasulanga sente zange bwekiri nasigulo linako Rwasa talina yadde omuzigo gwasolooza gwakonkona bw'ati tagulina n'ebintu byasigazanga ebyobugagga ndowooza ennyumba zirimu abakazi naye tezirina byapa alina maka g'abakyala be naalongo nsonyiwa naye omusajja namuviira mu mirembe naye kyeyankoze okiraba omusajja asusse omusajja akwogeredde ebigambo omusajja asise omusajja ntisatisa okunzita awo tugenda kutuukawo kati nasigulo obadde ewa Rwasa okugamba kati bino biganye kambiveeko gugenda mu mwezi oba wiiki 3 okuvaayo nga nziruse nenziruka nenvaayo okay kati mukuvaayo era mukuvaayo kwange navaayo nga bwendi nakwata simu yange na kisumuluzo kya mmotoka mu vidiyo wagambye awo tatubuulira ki ekyamugisa ekiro natukayo kiro tayogera kyamugisa kuba ne Rwasa yabuuza yayogedde kankulage wakyogeredde mami olagawa nadda waggulanga mami olagawa ki ekibaddewo
engeri gye yavaayo byali byakutya ndowooza ebyo ebintu bya wongo kalumu yalaba kalumu akasibe mu nnyumba nga kalimu ebintu ebyaba juju amasuuka go gatwala ddi amasuuka simanyi masuuka gampayiriza okuba talina byakwogera obwavu bwe bumuluma olw'ensonga ekigambo ky'amasuuka okumanya mulalu ye yennyininyini nze nasindikayo mu mmotoka nga navaayo dda ndi eyo banzijanjaba bakwata bintu nga bakwata bintu byamukuba alina ebintu byamukuba mayembe nasindikayo mu mmotoka ewuwe nga nze sirinako yaliwo ng'ebintu babikwata bukwasi ne babisuula ku mmotoka nga yamala obyetegereza n'abavubuka abo abali ewaka baddereevu nga bagamba kino kya national si kya nashi kati neewuza essuuka na buli kimu kye byavaayo bitya ng'ate yalondanga yeyanonderako ne ku bintu bye nafuna nga yansonsolerako because eso sifaliwo emmotoka yagenda bugenzi neekuba emmotoka bwe yagenda yakuba na ng'ombe ne bajja ne baggulawo ne bagulira ow'emmotoka awe tuli kaloke mwagala saagala ngambe bantu binaliye mukumidde ekyo kiggwe yali mbiyagumidde bikaling n'agamba tafumbirwangako kamale gaki kabeereyo ku lw'obulungi bwa bbi bwamanya bw'obufumbo n'agamba ku nomugamba naye banaye bbi kagenda kunnemya obufumbo batusekerere I think bbi eyamulemesa tina bbi si naye mulungi omusajja kisusse ate kati anzireko andeekanire bw'atyo njagala abantu batutegeere nansi waliwo omuntu okubanga apamyemu bbi akawumbo nga katono bwe kati n'omuntu okubanga akanye ng'amazigamu kubala omuntu abalina endwadde era kisinziira waba yalidde ebigonda amaziga bagagonda bwaba yakalubye naleeta amaziga gakaluba era ng'omuntu yenayena oluusi tina lwe mulidde omuceere osuubira gagonda lwe mulidde muwogo osuubira gakaluba ng'omuntu yenayena nti ava mabbi wanjawulo ajja agambe amazi tegabeeramu bamwambula empale essaawa zino waba alina we yasiibye nga temuli mu mizzi nakati lwasi alimu amaziga wera waali nga bamubikudde mwegali mukwano wagambye ogenda kunzita okola buli kimu okunzita ogambye shere mukatte akawala amakazi mukatte era mwali mwagala kunzita kati abantu bagambye njagala ove ku linnya lyange nze nale sikusuubira kuvaayo nakunjogerako yadde ekigambo nekyo lwasa ku bintu byenkumanyiiko mbadde sikusuubira kuvaayo kwasamya linnya lyange mukamwa kati tuleepuke nanti nomugamba naye banaye bitagenda kunnemya obufumbo batusekerere awe tuli muteese bane njagala okubajjukiza nti baddoka travels and tour bateekamu ensimbi CK luxury hair mwebale nnyo tuteekamu speak apartment mwebale tuteekamu ensimbi tunya alluring decor nga bali UK nga bw'oba oyagala okozesa ebintu byabwe ebyokutimba bikyogenda ku Instagram mu booking akola okuva ku kwanjula bu birthdays zifunye obudo bw'abaana biki anything you want to surprise alina ka valentine package tulina bamigugu nga batika ebintu okuva e Uganda paka wano oyagala kuleeta mumbwa oyagala kuloga oyagala kusala kinyeebwa oyagala kayuganda waragi oyagala anything gomesi oyina emikolo ebyogala bintu kuva Uganda oyagala bitwala Canada UK USA tulina migugu jangu ku TikTok musearching migugu njagala twala ebintu byange UK migugu njagala twala ebintu byange USA UK Canada ne Dubai banange muteese doka kiki olinawo for us doka abananga mwemutinze kiki njogera nzeka doka avuddeko tina wanji kati awe tuli ogere yes kakati ebintu byabwe biswaza tebabadde ddala seriously they were in a relationship nga things went berserk really out each other
Rasa nawulidde byayogera naye si birungi byayogera abawenda ebimuvaamu si birungi kwoli ate ne gundi ono naye Nashigro naye byayogera nabyo biswaza nze mbadde ndowooza sometimes bw'owuliriza ebintu byabwe olabanga abali nabo abali mu content creation balinganga abakompiitinga ono bw'aleetayo akapya kati yaleese byessuuka mbu yabba essuuka oli omanya Rosa yamulumiriza mbu yabba essuuka yali teoyinza okulaba Nashi ng'asobola okubba essuuka tekisoboka ekyo era ngenanga onalabye awaayiriza tekisoboka nawe olaba bulabika not omuntu afunye ku sente at least si ye first time y'okubeera mu relationship alabye ku sente atambuddeko ebweru ageze Dubai biki she cannot be so cheap to still amasuuka ga Rwasa awo nga ekyo kimaze awo story yange wenalabidde ddala ng'ebintu ebimu tebikwatagana balinganga abakompiiting oba in words oba mu content creation oba kiki then gundi content creation I don't think so olaba Nashi ate n'agamba mbu Rwasa agira pupu all over the house biki amasuuka agira pupu nabyo mbiraba tebiyadinga apo tojja ku kitiibwa kya Rwasa nga bwe tubadde tumanya ayinza okweyisa bw'atyo like a village man a person from the village who has Rwasa is village champion now bwatyo bw'abadde ne ba ex-bo bonna bw'abakyawa tabakkiriza abajjako voice okay kati omanyi nti aliso wadde nti no abaleka is a motor mouth like tina abeera aleka tabawaamu time bwe bamulekawo ng'atandika ate oluusi abasalaganyako ebigambo naye leero kituuse ku ye that was my little opinion sijja kwogera bingi nnyo kampuliriza mulala ayogera awapo opinion ye naye nga nze bwentyo bwe mbadde ndaba ebimu mbiraba tebyadinga stories za oli eza Nashi ate n'eza Rwasa webigattagatta mu bantu abali relationship mangu nnyo ebintu byabwe bikula ku speed bw'aleetayo akapya kati ndeero ndabye interview ng'ayogera ebyali mu ssabo ogirabye interview y'essabo mbusimanyi mu ssabo akoze interview nayogera naye sigiwuliriza omanyi wabula alina obudde bannaye bunene nyonye ginyonye otandike naye okuwuliriza okole ejjaji ku bintu ayogedde akoze interview y'essabo oba badde YouTube buki byali mu ssabo awadde details bwe bagenda mu ssabo ne biki ebyali mu ssabo ne biki byonna sigiwuliriza naye nga it's fresh is for today abadde ne YouTube abadde amukolako naye byali mu ssabo gye bagenda bikina binyonye ko yo researcher badde musuubira kubanga ali mu kuziikirako Kasuku then akomewo enkeera atuwe ate munneewe nnyere yali badde nga ali eri bannaye kati byabwe bimbuzaabuza bindwaza kamunguluzo manye ebintu bye babatambula ku speedi nyingi omuli speedi nyingi aleeta omuliro n'oli naye Nashi n'akomyawo omuliro n'aleeta omuliro kamunguluzo sorry to say naye ebintu byabwe bindeetera kamunguluzo olumu nentandika birabanga leero amusobodde leero omanye abantu bamanyi okubuulinga leero naamusobodde ate kye nayagaddeko ku Nashi alina receipt oba waliwo akakabiri ako sikabalaze bwe yalaze obuliri bwe ng'ataddeko enjaga atimbyeko enjaga biki ebyo byonna biba waliwo bibadde oba ako mbadde nkabalaze amusobodde abadde alina receipt yagambye yategeera mbu najja mubuulinga naye lwakuba yabadde yagamba akansooke nenge tandiiko kanyobe byange buli oma osoya like lucky break up naye oli bwatandise twemala ddala situla amasuuka gange naye Rasa even the way he explained stuff to media olabira ddala awaayiriza like talina nsonga naye bagambye I think this is not something that is our sign for God. I think yalinze property ebeere sold she's the one spending ng'alina okuva mu naye n'alebakyo kimukudde baali
kutunda nyumba biki ngalinganga naye alinganga oba he was going to gain something at percentage yes yeah bwenyumba tegenda kutundibwa bane njagala bajjukiza mumpagire money tree mpagire nabakolera ka forest kali awo opposite hotel money tree tugenda tandika services z'okuwola nga bw'oba oyagala okuwola I think 100M nasobola okuwola naye for now kuliko forex bureau tulina rates ennungi nga kati pound eri ku 14,800 like that come and support us K opposite Entebbe opposite hotel opposite kuliko money tree mumpagire by Rita Kagwa forex bureau Doka Travel was supposed to nenga zedo sibala bino blama aliwa Doka Travel is driving kati bibadde mu weeks yafiiriddwa maama we bintu nali bagambye jajjawe jajja amawulire tekuliiko nnyonnyonnyo okujja kompozi mbaleetere kasiba nti mumubuuze nti lwaki ebirimu nga mu wiiki ebibaddemu ya withdrawinze gundi ye petition ye ey'okuloopa bembu yabba akalulu okukakana nga agamba no ezo costs zirina ez'okwonoona ate remember kasiba nti bamuwadde miliyoni 3 osobola obuleeta kyemanyiko bamuwadde obukulu bamuwadde ba Minister of Education that one me as a personal friend prophesied that he would withdraw the court petition kubanga nabiwulira eri mu group ya NRM ku Twitter ne bagamba mbu before the end of this coming week ngo nabyogera ku Sunday kasi bagenda kwogera naye aba NRM naba muhozi group ya muhozi PRU naba NRM bamutuuze bamupromising okumuwa obwa minister of youth ekifo ekirimu Baramu ekibamwati ye minister wa youth bagenda mu education bamwadedda just kula after kulaila then nga bana he already knows what agenda okubeera bagenda replacing Jesse Muyimbo yeah, I penetrated the NRM group banzikiriza mwendi mwena baby amanga bangambye bala bagenda muwa same Baramu bino kuddira wa Kenzo wabadde oba minerals something but taddayo mu baana tagenda kuddayo will you be ready? He told me yambulidde almost obedda buli omu gwe mubuuza kubanga yaggyeyo olupapula nga biri already na printed nga binkomera like because but I was aiming at people that I know or people that I know naye kati bwekuyita kati ekibuuzo kyange lwaki yajja wano n'alimba because otuletera omuntu omulimba bwana yajja wano n'atukakasa bunneera yatasobola era tugenda kulaba ekigenda okuvamu eyo petition zimulemesa ani amulemeseza when you're dealing with such cases, there is where they ask you, obobango okweringa bu machines omuno tebwagira tebwasitanazo tebwagira bulungi babuyita bata twabutuma the name first tebukola bulungi biometric machine then kyabadde kigenda bakosinga 2M okugulako kamakine za $1 okubeera nti no verifying that information oba ba biometrics bwali valid bona bugundi bona bwali sorry bugundi bona serious the serial numbers zona zali legit. It was going to cost the entire gundi whatever proceeding to M ngati ya covering the cost sales at a large scale because yagala obwenkana kati ben of course ben amugamba ben amugamba obata walondeko kimu omusango baguje oba namazina nti abanuku abamusuubiza okumuweereza evidence nti nabo babbibi obululu tebaleetangako wadde gundi fomu yonna ekyo nakyo kyamunyiiza naye ekyo nakyo yakiŋŋamba abandoned mu bonna ba presidential candidate yes ne bamukubira then ben namugamba nti no oguno ogufuna amazina guli wano bukishi like the come chief and everything and whatever you've spent will cover the yajjanga yenna ali kuswaddirwa tukakasizanga bwali different from other but he didn't know that the entire gundi eri bagenda musaba kali kagundi
to ascertain which is going to be costly. But when you are taking a presidential petition, he knew what was he doing. Attention. Yali alina kyanyonya kati Museveni awo wakwagala n'alyoka akuwa kati akupromise. But at the end of the day, you just someone who owns bannange wandifunye ku ssente ezo ndikushiwa ddiru yazifunye ekyo kyonjogera nti jja ssente ezo naliddeko nalya ku lwokuna yamperezayo Werabidde Rita, that's how politics is moving. Walabye you know, Robert, I think Maze like 7 years when we were friends. Yampa, again, I think back elections on Nazona. Tubadde ku musimbi akatabo yakagulira ddala election ye kyabadde tafa taagala ngambe abantu nti munondi abadde agala just media exposure engagement abantu abasinga wakati people if you didn't make money within election especially after influencers but bloggers then you will die broke for the rest of your life because gossip has no money. Gossip katingola bine byabalwasa tebirimu money but politics. People are wondering why is Rita penetrating into politics? What am I rushing sigala katina? My good in chooses that. No, no, blogging. Why? Because politics has money. Just find a way of drafting something, and then there's 5M on your account, 2M on your account, 3M on your account. But thing I know, I'm going to Umenyo mwalitaddeko ne ba opposition abagenze mu State House ne ba meeting mu 7 in secrecy. Then nabataddeyo dayo ku page yange gye bali bulungi bakutadde. Abagamba mu topic eno wano. Anti mote mumanyi bya politics munfooya. Kati gwe bitutwaddemu. Buli bwe politics nga bwe kasamba introducing ngo tina ogamba Rita bantu babitegeera. Sonya katugamba katongole tayiyo. Meza ya tayiyo. Ate koli wa NRM olina emotions. Nze ntegera byakasa. Koli wa NRM omusayidi ogulagira ddala gw'amaanyi tosobola na kwekozaako nga nze Rita njagala kubuulira ekintu kimutontegeera bubi mpagira Museveni not NRM. Museveni waali mugundi ki? Ampagira muntu. Museveni bw'anaabeera wannuufu era ogenda naye. I don't trust these opposition MPs. Olaba engeri gye beekukusizaamu abaaluuzinze mu race. All those candidates abaaluuzinze. Ono minisita w'abakyala mu President Party aliwa. Nze kye nasobodde okukola kwe kukubira Kasibante ne ngamba oba bakuweeyo ogufu nga oba obeere PA we n'agamba n'okukola. Bagenda afune ekifo. Nze nabona opposition bonna batulimba yagambye agenda muwa Esther yagambye agenda kuwa naye agenda kukubira ku mmanzi. Tugenda kwera ku tuliro okukolo. Nenga kyoba omanya tugenda kwetala. Can I say I might be in something? Uganda next week. Tugenda my point like this. Opposition. Most of them, they are very contented and happy with Museveni being in power. But in the night, they go in State House and meet Museveni. You could see that picture. It just leaked. Museveni is not the one who leaked it on his social media platform. MPs also went there, but they refused to join the picture. The picture what? The pictures. Taking a pictures. Boba Agambe temutukwatira mu bifaananyi. 3 MPs abakalondebwa. Chagulanyi's MPs 3 nabo babaddeyo abakalondebwa to go to parliament, but they wanted to hide their identity. Katolaba, if all opposition is all corrupt, bona bawagira Museveni. In Uganda there is no opposition. They are all corrupt. They are after eating money. Abantu bagendera ddala okufuna omusimbi muganda wange. Ne bagenda ne bamwegayirira abawesi n'abawa abantu.
Oluusi sometimes ebyo bye bintu bye ngamba abavubuka mwegendereze following these people. These people are dealing with Museveni. They are abaana bafa Simon abantu bagamba abaana bafa mu bino ebintu ebitaliimu nze nayagaddeko ono guy mukwano gwaffe yani alima omumanyi oli abeera South Africa yagambye bivuddemu nsobola okwogera oyo ayogereko ayogere nze I'll really thank you to give me this chance okwogera naawe okumva pano naye nga omanyi waliwo abantu ekimu mu bulamu kyebatategeera oli alwanira eggwanga yes naye obuzibu bujja family beera taliiwo abaana be babeera babadde protected kubeera mu nsi kati the forces abali ku ground abaana bafa bakola ki byona like because of chaos and it's been going on for years. Naye anabawa support ababagundi ababakutte right abaana abalala babakwata nebafiira mu opposition leaders kati anabawa support tewali that sometimes they don't even follow up the case kigenda kuhappeninga because the bantu babatumye eyo everyone wants a change buli omu ayagala change naye tweddiriiremu mu mutima omanyi the supporting a cause oli kyabeera nga laba kigenda kukyusa obulamu